Uganda, BYOGERE. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. No tugamba nga omunyini lwaita daddy Andre oyakuzala omwana mukusokera ddala muwasoka kumumanyanga ni daddy Andre ng'omuyimbi oba mwasoka kumumanyanga nga tanakuwira mimi nasoka mumanyanga producer Andre producer mwaka ki mwaka gwa 2010 mwesanga wa twesanga mu recorders ni Sambia Central. Ni yali abera wa. Ye yali abera mu Central. Sambia. Nga producer nga producing ya sayi. Mu Central, Sambia Central. It was near railway quarters. Just oita mu wish no ingira mu Sambia Central. Njagala soko tunyumize koko mkwano bwatani. Waliwa naku, waliwa banga kutu kwa ugamba kateza demo mwana. Chari chitu. Gwa mwaka gumu. Gwa tuwata nikuwe datinga, gwa gwa mwaka gumu. Kati gwa wali muyimbi? Ndesari muyimbi. Kutajia chitia, connection ya vawa. Connection? Gayo yomutegera. Nani nina mkwano gwangi beti. Beti namu, aino vwaka gwe, ne musanga. Ne mugamba, Andre bampa dobu vwaka gwo, mkutuse eko. Mkwetu wata andikira. Mkwano gwe beti, ye yali amumanyi biko. Ye yali amumanyi. Kati beti yali libe. Beti simanyi je ya genda. Mubilo ozo jo, olaba anga beti ya kusendira seneno mwani yoni. Aa, neta. Yali bintuchi. Yes. Sokati atuma Andre aje akwani amukwani le da not like that nga ye bali obvious bali baye yagala da kati nga yagala discommunication etuke eri joli oli mukwanu goyo Andre chemba dentegeze sokati naye omulabira onange since that day when amulabira ne tutaniko ku dating nga tonda ba kujeno jituli nga sina ba kujeno ngira nga tucha alieli mu railway quarters go wali okola mulimu ki baide nali nkola mu safi company je nali nkola kati omanyi omuntu ayinza okudawuna yebuza na agamba Dura yali afana na atya wali ofana nocha bande omuntu kumugira ekifananti azinyo omuntu mu wali ofana nocha wakolera ngitsiri nabi ofana na bunch kati wakati kusawa zino kuzanti kati gwe wera ofana no obinda mu tochi sinzira nga kutiri yeli ebya egu how do I say tochi sinzira kubiri ebifana ni you don't compare it as the other previous plastics for now nti ebyabirabikako bulungi okutuuka kati kiki ekyabaawo oyo omusajja yanfunisa olubuto yanfunisa mumyaka
Nga sikituufu kati basala byeni
abayimbi kati saa zino bavudde ku seri gamba nti mwetondera bwetondezi n'agamba nti kale kiwedde kuba baba bakola embirinnya kumala ebbanga singa omwana yafayo nga si ki ekiddamu mazima matufu omwana wuwe sagala musaba kuligamba omwana wuwe omwana woli omusafu sagala mu sina kimwagasa Sinachemwagasa bannange. N'omwananga mbeera gyali mumbi bannange. Sinachemwagasa. Omwananga amuwa obuyambi kyokka kye njagala. Bannange. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Wanji sebo java liko sebo. Kari, ani ono? Ono Dora, mama ojambo. Kangu kuhili nyabu. Wanji? Katu kuhiliko nyabu. Katu kuhiliko. Hello. Katu kuhiliko, eh? Tulimichaji. Waamba denja gara kuogela nawe katikati. Nyabu, katu kuhiliko, eh? Tulikusaba. Ugulira sebo, njagala kuogera nawe, soko mpulirize. Ngenda kubira mudachika antono. Neda. Sibia fosi, kuwenu simi ya mobile, tugena kubira mudachika antono banayi. Gwe bantu abali muchacho maraga wa fosi nungu kuogera. Neda, mbade njagala kuogera nawe, chomwana. Enati ngenda kukubira, chogambo ugenda kufa. Subscribe to Uganda Byogere, tuli nawe. Nampisa kusimu y'omuntu nawe gwokwere onakwatagana n'omuntu oba olina kyoyagala nze nsonga y'omwana yekunkubisiza nanti gwekiriza bakukubire ate kati gwofosinga okwogera n'omuntu kyogagoweka wakabi ali ku nsi bannanga ate ku lwaki oyogedde oti nanti wagenda kukubira tulina bye tukola banne tukyali mu kusaba beera n'empisa naawe gwofosinga Nze bajja kukuba bajja kuweereza essimu gwe ngenda kukubira essimu linda tomufuze nga nze essimu nnyini agitwala bambi mukwano agitwala kati funa enamba endala kuze olina okuba essimu ng'olina okwogera n'abantu funa enamba endala kati nkuwa muwala wo oyogere naye Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe mwana tasoma Mwana ina emyaka munana tasoma. Tasomangako. Mwana ali mu mbeera mbi amazima. Mwana tasomangako. Emyaka munana omwana tasomangako. Talinyangako ku ssomero. Nanoonya emirimu. Ekyambuzi. Ekyanfunya awo ne Kampala nsobole okuyiika omwana wange. Sinaba nafuna mulimu ate omwana bali mu ngo baganya. Eri ewa ekkulu. Omwana ali kkulu. Omwana ali kkulu. Bali mu ngo baganya. Lwa nsonga omusajja tawa buyambi. Kye bali kungobeseza kyekyo. Waliwo abayinza okugamba nti kati lwaki obuddeyo mu kaseera nga bakakola omukolo ogw'okwanjula n'emirimu munne ebiri wakutegeera ku kino nawulira ku bundi tekyampisa bubi naye eky'omwana situation omwana gyalimu I just compared it omusajja kati saawa zino ali bulungi asobola waliwo ekibuuzaawo kyetagisaawo Omuntu anyiza olw'okwanta saawa zino nkigeyo ate bakamala okukola embaga aye kawuza kakodyo sente ndagira nze kyekyampusa kale no kyankusa naye nze najjukiramu embeera omwana gyalimu twansonga nenejjayo ate n'ekirala nagezaako okunoonya oyo omusajja before introduction namunoonya wakitegeera beforeyo okwakyala kwako Nekigaana abasajja ne banvuma ku ssimu babawunsa nga bampa ennamba enfu nga nkubako ennamba nga banvuma
kumu ya ngamba msua kuwe ngamba kwa uja kungu uja sakumu ya kati ya mkulo uza kwa za atocha aliki ya siri chishi asiri ya mboza chalo uza na ya da sina chemuagaza icho mwana choka chemuagaza sina chelala chemjagazi uyo msaji so you ready kukugia na mdia na test yes maybe bambu ya lena yes sir. One way to Jagama to protect. I have a name to protect. Lady Andrea, I need you to protect. We did value. Chimade Gamma in the soap and Oka. Rang around the Bakoze for the family. I'm two farmers in Bagaka. We did value younger Sigman. Okizigania, Era or Jacoba may seem Logan to live with the Messiah to do for you. Of one hour was and for you. Love and love. The Chimichu Jagara minister, not to allow to achieve him. I have a quarter of the camera. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. I am going to go to the house. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.